Dani okufanyuma lwo okufira omuntu waabwe. Ne maana mbagamba nti Gola Moses agenda Sudani. Bagamba Gola Basudani nga banyivu. Okimayo ki obudde buno? Okimayo ki? Bakamala okufiirwa tewababikira tewabakubagiza. Ate ogenda ofune ssente zaabwe. Omusudani taakuttemu omuntu nga ye awoza kimugenda kuba amajoka awoza gundegunde agundegunde. Kofa ali munnange tulinze ate Sudani etali giraaka nti no weetaaga ennaku bbiri okutuuka. Batulabire. Batulabire. Gola munnange ng'atuuka baamutadde na mukyangaala empewo emufuweko bulungi teyeekwasa nti mbuku. Babadde neno saying ketonye kagwake. Ekituufu agundegunde ekyo kyayogeddwa naye gwe yadde asuubira kyoge ate teyakyogedde. Gola yakyeyogeredde. Omusudani yakubye golola. Gola kwe kukijjukira nti yadde exhibition tekulina kubaako awangula. Anai. Omulenzi wa Shibono. Ne bannaye abantu abo ne batandika nno bbiwanuuza nti oba mukene wa Balamu yaleese obuzibu. Yamutikka mukene. Ndi ya mukene. Balamu yatwalira Gola mukene ng'ali mu nkambi. Ne bagamba naye waliwo kirabyeko ddyo omulwanyi agenda okulwana ate gwe baba wa mukene. Bagamba nti yali talina musaayi oba yali alina pozi mukene ayamba. Oba ali malnourished kyanti aboostinga immunity. Ntino yali yeetaaga kuboostinga immunity. Ddala Balamu ekiwakola kyaki? Yamuwa ensawo mmeka? Yakwata ensawo nnamba eya mukene n'agitwala n'agimubalira nga mukama yatubalira akawunga nti nywako ekikopo kimu kola bw'oti ne bw'oti. Sooka otuwe Gola ng'ahoza gundegunde. Tasobola kumalako raundi ya kusatu. Ngenda sooka mulumbe ng'empologoma asooka ati ntime ntandika okumusiba musime bw'oti bw'oti majooko okutuuka mu raundi ey'okubiri n'ekitundu agenda kuba ayogera bwogezi agundegunde agundegunde. Agunde gunde. Olwana lwetwabadde tulwana lwabadde lwa exhibition MMA. Era nagenze okutuukayo kubanga nze bansindikira invitation. Nga bampita nga K1 champion ogenda okuboostinga Southern Sudan n'okukolayo ku kasente aka Gola Talent Foundation. Kati nagenze okutuuka eyo ne bampa contract ne bagamba ffe kati twagala olwane MMA. Ne bagamba ne mumulaleeta ki ŋŋenda kulwana saagala kuddayo nga sirwanye. Ne tulwana majooko kwata tuzzeeno. Naye nga majooko ono nze namugambye majooko bino by'olwanye temuli. Era gwe singa okwata ku Gola Moses mu lwana olutuufu oba tojja kuwona. Era olwana lwagenze bulungi ne nfunayo ku kasente. Akasente kaduwa? Twafunyeyo akasente. Akasente ke tufunye kano kagenda kutuyamba okutambuza emirimu gya Gola Found Talent Academy. Twagala okutandika okusomesa ba trainers okutandika omwezi gwa November ne December ne January nga tubateeka mu accommodation tubakola mu quarantine. Era kati sente zenfunyewo zigenda kusobola okugula ebitanda zigenda kusobola n'okugula emifaliso n'okusasulako ku rent. Kati awo ndyoke ntandike process by process. Majoko namugambye nti majoko nkwetaagamu mu serious fight ojemu e Uganda. Era njagala mulete yokke e Uganda tukolemu ku exhibition. Era nange mukolemu kali keyakoze bannako butagira exhibition. Eyo ndo gye bayita exhibition. Exhibition olulwana tulubeera ka wangula waliwo eyampereza naŋŋamba tuwe batugamba nti bakuwangudde Gola Moses of Uganda tebasobola kumukola. Who can really temper Gola Moses of Uganda really? So chingizako kukugamba nti olulwana lwabadde lwa exhibition. Exhibition bwetyo tebeerako musipi tewabeerawo awangula okujjako ng'okubya omuntu knockout. Era obwedda buli bwe ŋŋenda ku radio nga baŋŋamba Gola tukumanya oli w'amaanyi naye omwana mukwate mpolampola omwana mukwate mpolampola ne mbagamba njagala kupema jooko agambe nti agundegunde ne bagamba nedda. Era ssente zino ze nasayinize bazimperedde mu lingi ne basooka bampaako ekitundu ne baŋŋamba ekitundu omala kumala lulwana konze kale ne mbeerawo musajja nakula lulwana olugenda okuddako ŋŋenda Ethiopia omwezi ogujja oba naye tuzanye exhibition nkomewo. Wabula njagala okugamba bafaani bange nti nwana kulaba nga nfuna ssente zantandikwa.
niwo bagambe toyina kyo bagamba so konzi yakantu alinga akuba kugolanga agamba gunde gunde ngola banaye oli musajja mekete but oh, I think agunde gunde agunde gunde agunde gunde agunde gunde agunde gunde agunde gunde olwana lwa twabale tulwana aje nkodeza golola mere chenjaga ache kintu kimu omanyi abantu abamanye nnyo bayininga nga tebayina kye bakoze mu bulamu gola kutege mweno kuba gola bayira nga tuzze mu realities ama gola yali boxer kati bine era kyovula ndi gola tasamba nnyo bwasamba omusambi atera okufuna obuzibu era amaanyi ga gola kyova ojjukira ekikonde kyaline tugume tugume yagwa mu kikonde kya gola taddanga era naye takkiriza nti gola yamukuba kubanga yagwa mu kikonde gola yali boxer naye n'agamba kati ndoza mu boxing so akuyita munajja mu kickboxing n'akwata gemu wa golola bwe n'agiwanika kati buli kickboxer no mu Uganda yenayenayenayena aliwo lwakuba gola yakwata gemu actually it makes news nga golola akubiddwa so but then still mu bintu bina ebyokulwana omuntu bamukuba kati olaba omugaayi ono yalinga owakaviiri gola gwe yakuba yali ani guni kwefa sawa kutujukiza kaya lwaki okolera ku mutwego kulika akavi yalina akavi yani kali nkulaga ku mutwe ate kali uluddawa nawe yamukuba gaita yadda paka nakataina kya tugamba nti bise bisinga abantu kibabeera kizibu nnyo okukoma wo nga mazo okuluzinga ne gola akubiddwa we fight gye bamukuba yali yanagi yadda kotera Afrika n'agamba ndi eno nikupowanga champion bwabeera so the fact that gola asobola okusurvivinga even at time nga bamukubye kimufuula exception kimufuula w'amaanyi kitinga game waggulu and era asigala alivinga byayagala ayagala kukola akademi akademi agitandiseeko naye yeye nga tagimanyirinnya agisaagola bikoze bisajja yamukubye ebikonda asajja abagumu abo okukwiza osanga kwali kubuuse ku land mine kati kugwe ku gola Moses musajja wattu kale akati waliwo otaawo oli ku social media naye nga tunagende waliwo ekipapula ekifulumye bwe kiba nga kituufu